Mulinya lya patiri nelya mwana nelya mwe mutukirivu amina mbaniriza nya buganda bagalwa mukwebulira kwa fe olwalero mukama bukeseza bananga agwane tendo nechitibwa atutusiza ku lunaku luno olwokutaano mwiki ya fe eyokuna mbudde obw'omwaka atenga mungere njawulo lunaku lwakutaano enaku z'omwezi ziri bbiri omwezi ogwa mukutula nsanja oba February omwaka 2024 kale no buli 2 February tukuza okwerezebwa kwa Yesu mu kigwa the presentation of the Lord lunaku lukulu mwekerezia era lutujukiza na fe twasingirwa mu kigwa ku lwa batisimu ya fe kale no siba luise katwebulire ku kigambo ky'omukama kine kiwomerevu ng'omubisi gw'enjuki esomo erisooka litujiddwa mu kitabo kya Malachi omulanzi omutwe ogwokusatu olunyiriri olusooka okutuuka ku lwokuna bino byagamba omukama Katonda nzuno otuma malayika wange okunkulembera nga ntegekera ekkubo amangu ago omukama gwe munoonya ajja kujja mu kiggwa kye n'omubaka ow'endagaano gwe mwagala labajja bwatu bwagamba omukama w'amagye naye ani alisobola okulowooza olunaku lw'amagye ge ani aliguma okumulaba anti alifaanana ng'omuliro ogusaanuula ebyuma ng'eddagala omwozi lyakozesa okuggyamu amabala alituula ng'oli asaanuusa ffeeza okuzitukuza naye bw'alitukuza bw'atyo abaana ba Leevi alibatukuza ng'azza wabu ne ffeeza basobole okuweereza omukama ebitambiro mu butukuvu olwo ekitambiro kya Yuda n'ekya Yeruzaalemu birisanyusa omukama kyenkana ng'ebyonziiro eby'edda ebyo mu myaka egyayita bw'agamba omukama nantalemwa ebyo omukama yabyogera Katonda yeebale katwebulire n'okwebulira okuva mu Zabbuli 23 olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'ekkumi ekiddibwamu kigamba kabaka oyo w'ekitiibwa y'ani ye mukama waffe ennyini kabaka oyo w'ekitiibwa y'ani ye mukama waffe ennyini essomo ery'okubiri yagwanira okufaanana na baganda be bye tusoma mu baluwa b'Ebureyi omutwe ogw'okubiri olunya olw'14 okutuuka ku lw'18 abaana ba luserumu omubiri n'omusaayi naye lwe lumu olwo Yesu kwagabana kwe kulabanga mu kufa kwe yamalawo obuyinza bwa sitaani eyali afuga olumbe n'alokola abo abali mu buddu obulamu bwabwe bonna obwo olw'okutya okufa era mu mazima bamalayika si be yazibira n'akamu wabula abazzukulu ba Ibulayimu be yazibira kye yava agwanira okufaana na baganda be mu byonna mu ebyo ebidda ku Katonda afuukire ddala kabona omusaasizi omwesigwa owookugatta olw'ebibi by'abantu ye yennyini yayita mu kugezebwa kati asobola bulungi okuyamba abalala abali mu kugezebwa ebyo omukama yabyogera Katonda yeebale evanjiri evudde mu Luka omutwe ogw'okubiri ennyiriri olw'22 okutuuka ku lwana ennaku ez'okutukuzibwa kwabwe bwe zaatuuka nga Musa bwe yalagira Maliya ne Yozefu ne batwala Yesu Yeruzaalemu okumusingira omukama nga bwe baawandika mu tteeka ly'omukama nti buli mugulando w'obulenzi anaayitibwanga musige wa mukama n'okuwaayo eky'okutambira nga bwe kyalagirwa mu tteeka ly'omukama amayiba abiri oba obwana bw'enjiibwa bubiri mu Yeruzaalemu mwalimu omuntu erinnya lye Simeo omuntu oyo nga mwegendereza era ng'atya Katonda yali alindirira omukubagiza wa Isirayiri ne mwoyo mutuukirivu yabanga naye mwoyo mutuukirivu yali amubuulidde nti tagenda kufa nga tanalaba ku Kristo omukama najja mu kiggwa mwoyo mutuukirivu nga yamusindise bazadde b'omwana bwe baali bamuyingiza mu kiggwa balyoke bamukole ng'empisa y'etteeka bwe yali n'amukwata mu mikono gye n'agulumiza Katonda n'agamba nti sibula omuweerezaawo ayi mukama mu ddembe nga bwe wagamba kubanga amaaso gange galabye obulokozi bwo
buwategekera mu maaso g'amawanga gonna, ekitangaala eky'okumulisa amawanga n'ekitiibwa ky'abantu ba Isirayeri. Kitaawe ne nnyina ne beewuunya ebigambo ebimwogeddwako. Simeo n'abaagaliza omukisa, ate n'agamba Maliya nnyina nti ono ateekeddwawo ku lw'okuzikirira ne ku lw'okuzuukira kw'abangi mu Isirayeri, era aliba akabonero ke banaawakanyanga. Naawe omutima gwo ekitala kiri gufumita, ebirowoozo by'emitima gy'abangi ne byeyerula. Era waaliwo ne Anna, omuntu wa Katonda, muwala wa Fanueri ow'omu kika kya Zeeri, yali ayise mu myaka, baamala wamu emyaka 7 okuva ku bubeererevu bwe, n'abeera nakyeyombekedde okutuusa ku myaka 84. Tiyeekuulanga mu kiggwa ng'aweereza Katonda emisana n'ekiro mu kusiba ne mu kwegayirira. Naye n'atuukira ddala mu kaseera ako n'atendereza Omukama n'ayogera ku mwana oyo mu bantu bonna abaali basuubira okununulwa kwa Yeruzaalemu. Bwe baamala okutuukiriza byonna ng'etteeka ly'Omukama bwe lyali liragira, ne baddayo e Galiraaya mu kyalo kyabwe Nazaaleeti. Awo omwana n'agenda ng'asuumuka ng'akakata ng'ajjudde amagezi n'ennema ya Katonda ng'eri mu ye. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye. Ayi Kristo ogulumizibwe. Bannange mutuule tuwaye, wadde tula tuwaye, bw'ova waakwetisa nju. N'ekino ekigambo ky'Omukama eky'olwaleero ku lunaku luno olw'okwerezebwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo mu kiggwa, kigambo kikulu nnyo, tusaanye tukisimbeko erinnyo. Okwerezebwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo mu kiggwa, the presentation of the Lord, lunaku lukulu mwekereziya, lutujjukiza kikulu nnyo nga bwe nabagambye nti ffenna ffenna bannange twawerezebwa mu kiggwa. Twawerezebwa mu kiggwa ku lunaku lw'abatiisimu. Twagala tusiime bazadde ba Yesu, nyaffe bikira Maliya ate ne Yozefu, baakola omulimu, baali bantu balungi abeetowaze, ate munnange abamanyi okukwata etteeka. Omuganda agamba omwana omulize yakomba ekibya. Bano enkola y'Ekiyudaaya yali nti omwana omugulanda atwalibwa mu kiggwa n'asingirwa Omukama. Kakati na bano baabukereza nkokola, ng'ate ku mukolo nga guno kwabangako n'okwetukuza. Naddala ku ludda olw'omukyala yabeeranga azadde omwana oyo. Naye njagala twebaza Omukama nti olwaleero ennaku lwe ziweza 40 bukya twakuza okuzaalibwa kwa Yesu. Kakati leero lunaku lutujjukiza kikulu nnyo. Yesu Kristo ayogeddwako mu ssomo erisoose nti omubaka gwe munoonya ajja kujja mu kiggwa. Bannange evanjiri emaze gobe mu kibya, kubanga amaze n'atuuka mu kiggwa. Omubaka ono yayogerwako Malaki nga yayogera nti bino byagamba Omukama Katonda, nzuno otuma malayika wange okunkulembera nga ntegeka ekkubo. Amangu ago Omukama gwe munoonya ajja kujja mu kiggwa, n'omubaka ow'endagaano gwe mwagala labajja. Bw'atyo bw'agamba Omukama w'amagye. Naye ani alisobola okulowooza olunaku lw'amagye ge? Ani aliguma okumulaba? Anti alifaanana ng'omuliro ogusaanuula ebyuma, ng'eddagala omwozi lyakozesa okuggyamu amabala. Alituula ng'oli asaanuusa ffeeza okuzitukuza. Naye bw'atyo bw'alitukuza abaana ba Leevi, alibatukuza ng'azza wabo ne ffeeza, basobole okuweereza Omukama ebitambiro mu butukuvu. Bannange ebigambo bino tubiwulira naye nga twagala tubitegeere, kubanga Omukama yayogera ng'akimanyi nti oyo w'okutukuza ffe ffenna agenda kujja mu kiggwa. Ky'ovudde olaba nga n'owa Zabbuli agambye nti kabaka oyo w'ekitiibwa y'ani? Ye Mukama, ye Mukama waffe yennyini. Kabaka oyo w'ekitiibwa y'ani? Ye Mukama waffe yennyini. Olwaleero nga tulaba Yesu Kristo atwaliddwa mu kiggwa, bannange kijjeyo bulungi nnyo obubaka Omukama bwe yayisa mu Malaki omulanzi nti wuyo ajja mu kiggwa. Katonda si mulimba nga jjembe eriva ebuzizi negama nva buvuma. Yamala n'amuleeta mu kiggwa kubanga obudde bwe bwali butuuse ng'azaaliddwa. Naye nga Malaki bwe yayogerera ebigambo bino ebbanga lyadda nnyo, Katonda yamala bumazi n'atuukiriza, kubanga ye bw'atuukiriza, bw'asuubiza amala n'atuukiriza. Kale n'olwaleero twagala okwebaza Omukama kubanga luno olunaku lutujjukiza bingi nnyo nti tulina okwesiga Omukama oyo. Naffe nga bwe twasingirwa mu kiggwa, Omukama n'abeera ng'atufuula babe n'abeekereziya, ng'atuggyeko n'ekibi ekisikire, olwo nno nnyinnyonnyola batiisimu. Bannange twesiimye, tweyagale
tusituzabidi nganka za lujia tubuse kumunga kunguvu kubange chama zima Katonda yenyini yayole kwa kwagala bwe kutyo atunonya ni wangu badefe tugenda tufuka abantu abazibu olusi netwerego kukira budeyo bukamula kwete naye omukama asigala mwesigwa asigala atuyita asigala alafu banokulaba nti fenna kufenna tekuliko n'omwabula bannange omukama atunonya paka lwatuzuula nefa ate olusi bwe tumunonya netufuna kyetwagala munenga tumusuula eri olaba tufuka nabyejegula ng'enswa ebate natuke engoye n'esuula eri netumufuula kiini kibi ekijjukirwa amalima abaganda bagamba akunonya ameola takunonya masasula bannange bino byonna biri kuffe nefa omukama asigala atunonya ffe bwe tumunonya netufuna kyetwagala ng'ate olwo tusuula ennanga nga tulangajja okukira akasibira embaale kibe kalifandika sanga omukalu baba boogera ku kaliga nga twesula egwa naggamba ng'embuzi yasizza ekibya naye ye omukama asigala atunonya nga bw'atuyita nti mujje gye ndi mwenna bazitoereddwa mbatoolokose bannange twesiimye Matayo mutwe gw'ekkumi n'ogumu olunyo lw'abirimu omunana asigala atuyita mujje gye ndi kati olwaleero tulaba ng'omukama bamusingidde mu kiggwa naye badde bamusingira ebigambo ebiraga kyali Simeewo abyogedde era ye n'alaga nti emmeeme ye kati ekuba ejjebe omukama ne bw'amutwalira awo ala amaaso ge galabye ku bulokozi omukama bwe yategekera amawanga kubanga amukutte mu ngalo n'agamba ono ateekeddwawo ku lw'okuzikirira ne ku lw'okuzuukira kw'abangi emitima gy'abangi giryoke gyeyerule omukama atulaga nti tuyita mu Yesu okufuuka abaana be abannamaddala tuyita mu Yesu ekuba amazima era obulamu okutuuka mu ggulu gy'ali kati olwaliro nga tumaze okutegeera kino gw'oluganda londako oluyi kw'ogwa ogwa kw'abo ab'okuzikirira kubanga agambye ateekeddwawo ku lw'okuzikirira ng'akimanyi bulungi nti ekizikiza kimaamidde ensi ate bangi tulonzebwa ekizikiza okusinga ekitangaala kakitegeeza bangi newankubadde azze bajja kukifuwa nga bakiza munda ng'oli akabiridde bali enjoba nti eranga erito byennenge munnange baviremu awo nga nnambirwa babule mmamba era bazikirire naye ate n'agamba ateekeddwawo era ku lw'okuzuukira kw'abangi kitegeeza mu Yesu ffenna banaamukkiriza ababatizibwa ne tutambulira mu kitangaala kye ne tukwata byatuyigiriza tugenda kubeera nga tuzuukira okuva mu bibi byaffe twambale Kristu yennyini obulamu bwaffe bubeere bwa kitangaala awulirenga takwatibwa nsonyi kutuyita babe kubanga mu batisimu atuggyeko ekibi ekisikire atufudde babe n'abeekereziya n'olwekyo twesiime tunyweze omukama byatuyigiriza tubeere baana ba kitangaala sitaani tumwegobereko ddala nga semukuto bweyegoba ku bali b'amayenje tutambulire mu bulamu obw'obukristu obulamu obulaga nti okutusingira okubeera nga twasingirwa mu kiggwa twasinga Katonda so si sitaani awo nno mbakubira omulango ogutakungula Yesu Kristu mwe tuyita okutuuka eri patri ayogeddwako nti mu butuufu ekyamazima ye bamalayika si be yazibira n'akamu wabula abazzukulu ba Ibulayimu be yazibira kyeyava agwanira okufaanana baganda be mu byonna mu ebyo ebidda ku Katonda afuukire ddala kabona omusaasizi omwesigwa owookufuga owookugatta olw'ebibi by'abantu ye yennyini yayita mu kugezebwa kati asobola bulungi nnyo okuyamba abalala abali mu kugezebwa kyovula abannange bya Mukama waffe Yesu Kristu biri mulangasa nga bulago bwa mmese omutali vuunya ffe bwe tukkiriza afuuka olutindo wakati waffe ne Katonda ekyo kyennyini kyakola kubanga amanyi kye tuli kye yatufuula yali muntu ddala ate nga Katonda ddala ebbaluwa Ebbulayi ekinnyonnyola nnyo amanyi ebitukwatako amanyi obulumi mwe tuyita amanyi essanyu lye tufuna mu buli mbeera kale n'abooluganda baagalwa twesiime mu byonna nga naffe tulondawo ekkubo ery'ekitangaala tuleme okuzikirira tulondewo ekkubo ery'ekitangaala munnange Kristu afuuke olutindo lwaffe wakati waffe ne Katonda twagala okwebaza omukama luno olugendo bazadde ba Yesu lwe baatambula okuva e Betelehemu okutuuka e Yerusaalemu lwali lugendo lunene naye baalutuukiriza kubanga baali batya Katonda ate nga batambulira mu tteeka kati olwaleero nze nammwe naffe twesabire tuwulirize omukama tutegeere ekyo ekitulagiddwa okukola okuva lwe twayingizibwa mu kiggwa ky'omukama bannange tulina okubeera nga tukola bya bukristu ebiraga nti mu Kristu mwe tuteeterera mu Kristu mwe mutuli obuwanguzi kale nno twesabire omukama atukwatireko mu byonna nga n'olunaku lwa batisimu luno
olwaffe lwe twafuna bwe lutuyigiriza ne lutujjukiza kiki kye twafuuka ate ne tukinywererako olwo nno nga twongera okufuuka abakristu abannamaddala abaweereza omukama w'oluganda wafuna batisimu ekitangala kyo kikyayaka wafuna batisimu sitani n'emitego giwabyegaana wafuna batisimu otambulira mu kkubo ly'omukama wafuna batisimu oli muwulize eri Katonda. Yosefu ne Maria baali bawulize era baatuukiriza byonna. Naffe olwaleero twesabire tubeere bawulize nga tukakasa nti Kabaka oyo w'ekitiibwa mu butuufu ye Mukama waffe yennyini, n'olwekyo by'atulagira tubituukirize. Anaatuyamba okutuuka eri Katonda wamma ddala, tutuuke mu ggulu twesiime. Olwaleero batisimu yaffe tukole ebyo byetulagira naffe tutuuke mu ggulu, kubanga twasingirwa mu kiggwa ky'Omukama. Buli yenna eyabatizibwa nkutumiddeko nnyo, tambulira mu tteeka ly'Omukama, tambulira mu kwagala, tukuume ekitangala kyaffe nga kyaka, naffe tuleme kubeera nga tuviiramu awo, era bulijjo twanirizibwe Omukama. Mirembe Maria, ojjudde neema, Mukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'Yesu omwana w'endyo ne wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amina. Bikira Maria gw'omuddu atonda kibisikire, otusabire ffe abaddukira gy'oli. Omutima gw'Yesu omutukuvu ddala otusaasire. Yosefu omutuukirivu otusabire. Abajulizi ba Uganda batuukirivu mutusabire. Abatuukirivu abamanyagaffe mutusabire. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omwenzi buli kantu paatiri ne mwana ne mwe omutuukirivu gubakeko okusigala nammwe emirembe gyonna. Nze Father Godfrey Kato Ssemwogere okuva eka mu kya parish, bageze olunaku olungi, mweraba.